السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي النبيل رضا الله، ما اسمك؟ اسمي حميدة، كيف حالك؟ بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟ بخير الحمد لله. ما جنسيتك؟ جنسيتي رمادي. اللهم بارك. في أي مدرسة تدرسين؟ أدرس في مدرسة التميز. في مدرسة التميز؟ في أي فصل تدرسين؟ أدرس في فصل الرابع الابتدائي. تدرس في الفصل الرابع الابتدائي، ممتاز، تفضلي يا حميدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله العلي الأعلى الذي أعلى كلمته العليا وجعل كلمة الذين كفروا السفلى، ثم أصلي وأسلم على من أرسل لينفي السوى ويثبت أنه لا يستحق أن يعبد إلا المولى، وعلى آله وأصحابه وأتباعهم المستمسكين بالعروة الوثقى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، مبلغ الساقرة كلك يو إبانغا لنكو جوكي زانغان نانغ سجامو وكتين دير زانغن يو متونزو ونسينو ومتاندس ونسينو أتين دوانو كتوند يكا نغانا بولي چتالي يكتوند چه eyatandikawo buli kitonde ky'okuviira ddala ku lutondo olwasooka, n'asetinga ennyingi wala n'enzaalukuka ya buli kitonde nga bukyanga abitandika, n'ateekateeka enzaalukuka n'ennyingi wala nakati programu ze zikyatambula. Batandikawo amasomero gaagwa bwe baafa, batandikawo amakolero gaagwa sere bwe zaabaggwako. Byali bibina bya bufuzi byali by'amaanyi mu kinaano binoonya olwaleero nga tewali. Nabwe kutyo mulayini ya bibina bya bufuzi n'ebyolabanga ebyamaanyi olwaleero jja binoonya emyaka abiri nga tewali. Buli kye yatandikawo omutonzi w'ebitonde byonna weekiri, nga tonneetaaga muntu yenna mbulamu bwe, weetaaga mutonzi wo. Tutunse nnyo n'abantu, tutunka nnyo n'abantu. Mukyala ne yeetippa ennyo ku mwami ng'alaba obulamu bwe bwonna bba, omwami ne yeetippa ennyo ku mukyala ng'alaba obulamu bwe bwonna mukyala we. Abakozi bangi twetipye nnyo ku mirimu, olaba obulamu bwo bwonna mulimu gwo. Bannabyabufuzi balabanga ebibiina byabwe bwe bulamu bwabwe. Abantu bangi bwe gutuuse ku ssente tulabanga ssente bye byonna. Please, teri kya bbeeyi nga kutendereza mutandisi wa nsi eno, mutandisi wo, mutandisi wange eyasiima n'amanya ddi lw'osaana okujja mu nsi. Yeyamanya, yeyasiima ddi lw'osaana okujja mu nsi, n'amanya nansi ki gy'osaana, n'amanya n'ani ayina okuba maama we, ayina okuba kitaawo, n'amanya n'ekyalo kw'olina okuzaalwa, n'ateekateeka byonna ebyetaagisa mu bulamu obwo. Mikwano gyange, tulina ebbanja ddene okutendereza ennyo omutandisi waffe.
falyanzur al-insanu mimma khuliqa anonya kutenderezwa mutonzi walutenda ngadala ruva kuntobo ya mutima agwana de yalo zafu mitirize kubichimu akolwa muntu amukola mucho mutonzi we aina bya tukola mbyajja mu musajja khuliqa mimma indafiqin aina maziga tabula tabula agamu agaje kusaidi ya mwami abalanaga cha kusaidi ya muchara ga tabula tabula nafulumye Elias nafulumye Aruna nafulumye Musa nafulumye Joelia nafulumye khuliqa mimma indafiqin chuva msuratu nahal yomunu ayalika tujidinga nenga Allah tukanti wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'alamuna shay'a yali mutonzi wa mwe yabasa mu mbuto za banyamwe mu kisera kiyalabanga dala mugwanide okugenda mu mbuto za banyamwe yali mutonzi wa mwe yabajja mu mbuto za banyamwe mu kisera mwe yamanyira anti kati cheta gisoveyo mu kisera nga tujjayo la ta'alamuna shay'a twali tetuina chetumanyi omwana wangalira mu lubuto lwa nnyina nga talina kyamanyi okutuuka ku ddala ly'obutamanya na mama we omwana atuuka ku nsi nga tamanyi yadde nnyina nga tamanyi yadde kitaawe bino byonna mukwano gwange bisika birowoozo byotuddeyo tukakase tutendereze nnya eyamanya byonna nga tannakuleeta n'ategeka byonna nga tannakuleeta yamanyi byonna nayo gyatutwala pressure yaki ku bulamu bw'ensi kujja kongo kutendereza kwa mutonzi okwe kunafuno kumukiririzamu wajaala lakum sam'a eyo mumbuto za banyafe jatuterako buli kiyungo muli ama tuje gata ulirira ama twaga tuwera mu kisera we tutageetagira wal absara natusako na amaso jigata labira amaso mu lubuto lwa mama tegalabirayo wal afida natusako buli kiyungo muli ebiyungo byomunda bibumba nsigo mitima byonne byetakisa nebyenda bibayo atuwe biyungo muli amaguru mikono nabyo nabuli kiyungo tukifunira iyo mu lubuto lwa mama mbutufu nge biyungo kumpi twetaga ko 10% kano kabonera kakulaga nti omutonzi we banga lunaje yakutwala manyiyo cheki mukuwesa amaguru mukisera wegatatambulira cheki mukuwesa amaso mukisera ugatagena tegaina chagagena kulaba sala pressure kujja kutwala sala pressure kujja kutwala wiche jabyo nabina omwezo okujja byonna webiri subhanallah nkubuuza kiro za mukereze waakalya zoyinza otubuulira olyoke weraalikirize ondugenda okulya nkubuuza sente za kusaasanyirizaako bukyanga akuleeta mu nsi olyoke weraalikirize omwezi ogujja tukubuuze kawunga tukubuuze bijanjaalo tukubuuze mazzi oba tukubuuze sukaali tukubuuze munnyo wategeka kimu byonna byozza okozesa okutuuka olwaleero olyoke weetikka puresha yonna ku byogenda okukozesa tutendereze nnyo mutandisi waffe tumujjukirenga mu buli mbeera bangi tuli mu bulamu nga twamwerabira ensi yonna n'ogyetikka obulamu bwonna ne bukutuulamu nze ndabye nafuka nze ndabye nze mbonyebonye nafuka nze mbonyebonye oli mulwadde wa mutogwe weetonda alhamdulillahi rabbil alamin agwana atendwe ng'olutendwa lulwe yekka omutonzi w'ebitonde byonna atakoma kutonda bitonde byonna eyesigalizo okulabirira ebitonde byonna olulabirira lwakubirera oli kitonde balera kirere akulera mugagga ina buli kyeweetaga wallahi nebyatannakuwa sinti tannabikuwa kubata biina abiina byatannakuwa sinti tannabikuwa kubata biina abiina lwaki tannabimpa tannayagala lwaki tannabimpa tebinnakugwana bina ngwana di yamanyi tutendereze nnyo mutonzi waffe olutendereze olutunulire bitonde byatonda yatonda ebitonde byewunyisa yatonda ebitonde byewunyisa okuvira ddala ku bisolo byewunyisa jangu ku binyonyi byewunyisa jangu ku biwuka byewunyisa nnyo omuvubuka byo yampereze ddoboozi bankyazaako nga bakyasoma yali asoma busawo bankyazaako emulagaawo maze banga dene simuliza naye jyo yampereze ddoboozi nga abamu ku bannebe yasomanga n'abomu ku bo be yagenda mu bazungu bw'atuuka mu bazungu Allah ayina obuyinza baasalawo bwe yatuuka mu bazungu ye asomeku nabbubi
ayina obuyinza Allah kano ku nabbubi nako genda nako gokimanyi nti nabbubi ayina amagulu agawera kumpi nga munaana ng'ente emusinga obunene y'inaana bwe wandibadde gogaba amagulu nabbubi gwandibadde omunaana kati ate ente y'ana ng'ate mukama waayo ye waabiri gwe wandibadde gogagaba gwe wandyewadde abiri yegende naana kati amagulu munaana nabbubi atawezaawo fukiro tukkirize nti omutonzi w'ebitonde byonna y'alina otutegeerera y'alina otutegeerera ebbanga ly'onoomala nga weewaganyiza weekalubirizo obitegeere ensege ekyakugoya ekyakugoya abange kati mu byakutegekedde ewiiki ejja akubuulire ki kati era akubuulire engaani mu byakutegekedde omwezi ogujja omwaka ogujja oyagala bikunnyonnyole kati eneeneeno mu gwokutaano ngaani era lwaki weetaaga bikubuulire tutendereze nnyo omutandisi waffe ono omuvubuka ne nabbubi gwasoma okusooka nabbubi alimu ebika nabbubi alimu ebika mbu ono omuvubuka bye yakasoma ku nabbubi nabbubi omukyala ne nabbubi omwami nabbubi omwami waafunyisiza omukyala olubuto omukyala wattira nabbubi omusajja maama waazaalira abaana bano ne bakulamu kyatteeka balina okutta maama waabwe bitonde bye nabyo bitegekera kuwangala bityo akuyinako enteekateeka etalina kibulamu omutonzi wo akuyinako enteekateeka etalina kibulamu tebikulumya mutwe si bibyo abaana bajja kusoma bye yasalawo basome bajja kusoma bye yasalawo basome ng'era naawe bwe wasoma bye yasalawo osome ffenna naffe twasomanga nze ebirowoozo byange byonna nali wakuba munnamateeka siina tteeka n'eri lye mmanyi kujjako kaliko akaseera ke nawulira 12 bba nawulira pulire sirimanyi na bwe lisoma nze nali manyi ngenda kuba munnamateeka sirinyangako na mu kkooti yonna naawe wasoma tomanyi nti ogenda kuba bino subhanallah manyi wano nina benda be wali abasikuraapu subhanallah Allah ayina obuyinza kale nokola P7 payala squared nga ogenda kusubula sikurapu newebuza gye bigattira kati otowa sikurapu nadda mu sikurapu omutwe ne gulumuluma nyina omwana ali ku siniya yakuna oli mulwadde sikurapu ono aba namusuubula n'aba namukuŋŋaanya emyaka 15 egijja bali muluwumula kati va ku mutonzi wategekera ebitonde bye tumutendereze butendereza olutendereza lulwe yekka tebanga ekitonde kyonna ekikunafuya tekiina kyekitegeeza mu bulamu bwo mu bugagga bwa yenna alaba ng'omugagga mu bulamu bwaffe takunafuyanga talina kyategeeza nnyo mu bulamu bwaffe si yeyerese mu bulamu bwaffe bw'aba azzeemu bw'aba mukyala takunafuyanga bw'aba mukama wo pulize ffenna tuli bamaanyi kyekimu ffenna tuli bitonde ebyenkana ye alina emikono 6 alina amatu 8 pulize nammwe Allah baayina omutonzi waffe baayina waatadde muleke ate tukikinalako abamu bakisusa okutuuka otugaana okusaala kovaano omulimu toyina kenvaano omulimu siina sijja kugendawo nnyaawo gwe guno gwo guyina bbanga ki tubirabyeko ng'omutonzi w'ebitonde akyusizza embeera ng'abadde boosi abadde omugagga takyakkirizibwa kulinnya kulibadde edduuka lye Bank of Uganda weri opposite wayo waliwo bank oluwa kazimbe bakaita Greenland Towers kwaliko banka ya Greenland yatiba emyaka wallahi nekituuka ekiseera nga Suleimani Kigundu omu ku batandisi Allah musasire musajja wattu nga takkirizibwa kulinnya kazimbe ke yazimba omutonzi waffe batadde pulizi bangi bwatutadde watutadde neswala ziragayizza swala ziwandagadde so nga ategwe kenyini wakati mukujukira omutonzi ojja kujje wandibadde okerangako muzikiti bandibadde tebakwegayirira kuwaayo naffe ffe batanasitula bano balina kubeera byakulabirako byaffe abamu Allah balese tulaba abamu Allah balese tulaba abamu oluusi Allah ayisiriza kuffe ne mujja mu kibuga n'abasitula nga tulaba ne mugula amamoroka ne muzimba please bano babeere essuubi lyaffe wakati mu kakasa nti Allah omutonzi wange bw'abajjaeyo gundi mimbabi aula nange tanyinaamu buzibu tumutendereze nnyo omutonzi waffe olutendereza olumukkiririzaamu
Qur'ani yo ngikusibiriranga mugandawo okaba bizibu Qur'ani tomanyi kujisoma tebigenda kucha tosola kufuna mireme nga Qur'ani eri mutala nga nawo uli mutala tosola kufuna mireme nga Qur'ani eri mutala nga nawo uli mutala bano manyine ebinume bitategerekeka Qur'ani jangwe wa imamu ne yasaru nayo wallahi myaka ebiri Qur'ani ojja kuba otani so jisoma mu myaka ejebiri wallahi Qur'ani tosola kujiwa budde mbera nesigala kyekimu mirimu gye gikutawanya Qur'ani zadde lye libuze Qur'ani nyine ebinuma mu biri ebyenjawulo bitategerekeka babinonyeza bibuze Qur'ani Qur'ani bigambe ebyo gwe wesibye mu mbeera embi ate otukabirira wallahi fisanga eddakiika asatu jangwe wa imamu mutandike yasaruna mbaka kasa miezi mukaga yasaruna ejja kuba eweddeko yasaruna eyonga eweddeko Qur'ani buli wobikulobo osobola okusomawo weesalire empapula buli lunaku somangaye empapula ekitone nnyo kumi oyasumye empapula ze kumi buli lunaku buli mwezi Qur'ani abaji mazeko wallahi okutambula omwaka mulamba nga buli lunaku osoma empapula zo kumi olimbulira njogera ku byenda byeko njogera byemmanyi fani yali atumanyi kyovola n'olumu tulinga abeewaanira mu butasoma fe omutonzi waffe yasiima atuwe byatuwadde nga tatwagaza lupapula lwonna fe tetulina bbaluwa yonna yasiima n'atufula bye tuli nga teyeebuuzizza nga teyeebuuzizza weekwate ku Qur'ani n'abaana bo gibasibirire olimbuulira Qur'ani subhanallah mirimu buli gwekwatako guganye Qur'ani yensibuko y'emikisa mu bulamu bwaffe tozungira mu bantu abantu teri yagenda kuwa mukisa gwonna oledi naye agyetaaga fisanga yeddakiika weesalire empapula za Qur'ani nga kumi ekitone nnyennyennyennye kisembayo empapula zo nga ttaano wejjesa wejjesa mpola mpola naye nga buli nako tundeko mu Qur'ani ke kaseera komala eddakiika abiri asatu gomala ng'oli mu Qur'ani yo wejjesa Allah tukamu suratul Isra ayo baya chenara mutano. Allah tukatu wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatu lil mu'minin. Wanunazilu fi'il mudari. Ebango omuntu lya maranga ali mu Qur'ani ya wejesa kigambo ku kigambo. Lye banga lye tumaranga tumusaako buli kyonna ekyetaagisa ng'obujjanjabi. Kugalwadde gonna ge baali bamuloze. Galwadde gamanyi ne gatamanyi. Wa rahma lye banga lye tumaranga tumusaako kusaasira. Obulamu bwaffe bubulamu mikisa obulamu bwaffe bubulamu mikisa obulamu bwaffe bubulamu Qur'ani buli kimu Allah akize mu layini ebigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala tubijjanga ku lulimi wakati mu kufumiitiriza obe n'ensonga lwaki ebigambo ebyo byogedde tugenda mu saluuni n'osala enviiri emirundi tetugimanyi bungi gye twakagendayo wansi w'olususu lw'omutwe teri kidondi kijja kyetaggulula era oli bwe bamukuba olubalo baba agwa ku accident twala gudondi nga bagutuuseeko yamanyi gyajja enviiri yamanyi gyajja ebirevu bitumere njogere kindeke ki ebigambo subhanallah byogere nga ng'olina ensonga afaraaitum lma allahi tashrabun wali owadde ebirowoozo byo ku mazzi ago gonywa a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu lmunzilun mmwe mugakola awala natuuza nti kul araaitum in asbaha maukum gawura abantu babuze nti mulaba mutemmwe abagayaliridde okutendereza omutonzi wammwe bano banneekutte ku lubaale na misambo affe tuli baganda simanyi tuli baddugavu kul araaitum in asbaha maukum gawura babuze nti mulaba mutya singa bukesa ku makya nga buli tuzzi twa mutonzi wammwe otutwatututte singa bukesa ku makya nga buli mazzi ge we gali agatutte famayi atikum bima imain ani anzo baletire ayo tuzi misambwa rubale kulisito samutonzi wa fenato okufumitiriza tumukiririzemu tumutendereze ngo lutendeza lulwe buli kye tunayogera ko luva nyuma lo tuchogere ko nga kitonde kye ne kye tugendo chogera ko tukakasenti ya kikifudde ya kikiwadde yali emabega wa buli kitonde teriyo mugezi mbya bufuzi okujja ko nga mutonzi we ya mugezi wa zambyo bufuzi ate ebyobufuzi nze nganze bijjudde byewuunyisa bw'aba omutonzi waffe asobola okugeziwaza omuvubuka mu byobufuzi abadde omuyimbi sobola na kumuyita muyaga tosobola muyita muyaga mu bantu nti abadde muyaga emyaka 15 oba oyogedde bubi mu bayivu bonna abali mu Uganda n'anoonyaayo oyo mpale ze yazisibiranga eri wansi
nazijayo nazimuteka mu kiwato yaine envirize nazo nazimudabiriza bulungi nnyo yaine nyambara ye naji mujamu kati wa masuti na tai na tuwa tuli bawagize la haula wala quwwata illa billah. Yali omuyaye emyaka 15 embabega najja wano muzikiti gukyankalana nejjumu wekange tutawanyeko ngayogera ebigambo biwandisubidde nti mpuga yalina obyogera kati ate yabyogera bano be bali bannabyabufuzi ab'omunda okuva edda bali mu bisanja simanyi bimeka kati olwaleero bwebawa kwesimbawo olina kusemberera yali muyaye dhalikumullahu rabbukum. Bino byandibadde byakuyiga omuntu n'asinzirako okutendereza omutonzi olutendo lukkiriza nti emabega wa buli yenna alina kyali eriyo mutonzi waffe nawe nna alina kyoyagala okuba mutonzi wo waali mutonzi wo waali totunkana bantu omutonzi wo waali ku buli yenna alina kyaloota buli yenna alina kyayagala okuba njogere kindeke ki ffe nga tukyasoma ku biraali ebwayise nzijukira mwaka gwali gwa 95 nga weebuuza omuntu wa waayita atuukeko ku ttivi asomese nze n'olumu neetumikiza nenvuga neninyaka pishi nekantwalako ku voice nebangobera ku gate ng'ate bali batuufu era nga bakutunda nebabuuza nti kati gwe abantu ogenda bagamba ki olwaleero tv ki ng'okujjako twesazeeko neesaga nti bannaye ndibize nkwataganye munnindemu munnoonyeko ng'ani siffe bagezi kyekituufu teri mugagga nga mugezi nnyo teri mukulembeze nga mugezi nnyo nga yekka teri atudde waali nga atudde wulwa bwongobwe buli ali waali mutonzi wa bitonde byonna twandimufudde ensonga yenna ali waali okutendereza amutaddewo ate mbakakasa tabataddewo oluberera talina gw'ataddewo atadde nga amutaddewo oluberera wekoyeza bwerere n'abantu oledda amusomba naawe olaba mutunulire olaba nti bamutwala kati ate n'oddeka n'oteebaka twesige mutonzi waffe mu buli mbeera yonna tumutendereze nga mu buli mbeera yonna abantu balyaka abantu bayaaya abantu bakuusa baseka kungulu nga munda akulya baseka kungulu nga munda yakuwa obutwa bakyala bameka baseba bbaabwe abaami bameka baseba kyala baabwe abaana bameka baseba zadde baabwe bazadde bameka basa abaana baabwe bakozi bameka baseba kwama baabwe bakozi bameka basa bakozi bannaabwe twesigani mu nsi mutonzi wo yekka olwesiga olumutendereza olutendeza yekka olwesiga olumukkiririzamu olukkiriza lulwe yekka yagenda otutaasa baamanyi abatatulinamu kalungi abantu si balungi ate nga tulina kuwangala nabo katwekwate omulungi asooka ataasembayo mbulamu waffe omutonzi waffe atusengejjera abantu bano abatuliraanye balina tuliraana tubeetaaga tetumanyi mulungi na mubi tulina kusemberera mutonzi waffe kuyitiriza kumutendereza asunsule atusunsulire era tumusaba omutonzi waffe atusunsulire bonna batusemberedde abatali balungi abatujjemu naffe kanyini atufule balungi eri abantu naffe bangi tetuli balungi kutendereza mutonzi waffe na kumwebaza yentandikwa y'ebigambo byange ekigambo kyange ekyokubiri kwebaza nnyo mutonzi waffe bangi mbulamu bwaffe okwemulugunya mumaaso ge yatutonda kusukka gwe obulamu obwobulaba mu bizibu byereere nga tolina wakuluma kunkuyanje efumbekedde malwaliro naku z'omwezi olwale ziri bbiri mwezi gwa 11 Dhulqaada twava mu ramadaani eri omwezi mulamba oguyiseo nga ramadaani ewedde tuli ku mwezi gwa kubiri nga ramadaani ewedde abantu abafiiriddeawo bamanyi gwolyokokaaba ebizibu abafiiriddeawo bukyanga ramanzaani eggwa abaafa nga ramanzaani egenda kutuuka lasasire sekankata mwezi gwali gwa disemba ennaku z'omwezi nga 16 wakati mu ŋŋendo zonna ze twalina naye seka yafa gw'okyali mulamu gw'okaaba ebizibu omanyika buli kyetegeeza bikaabe gw'okaba bufiizi omanyi kansa kyategeeza gw'okaba landiroodi omanyi sukaali kyategeeza bantu bawangalidde ku ddagala myaka gwe tomanyi ddiro wakoma kulimira bantu bali mumakomera mama diserufu yali mukwano gwange ku payini waggulu wali ekituufu oyo omwami bambi abatamuliraana be batamumanyi bingi ebimwogerwako ena walala sebufu abaali bamuli okumpi sebufu mulala ali luzira
namuchalira kula manzani yeye yagwango jekeno nanga tukuntani kwa bamusalire miaka 9 wakola musango chine musajja tu yenyini tagumanyi njogerani ndekani baseka Habibu Marijani tebali iyo makomera bajamiru mukuru tebali iyo gomanyiche komera diemba kunnyonyola chelitegeza toka banyobizwo ine birungi binji olunaku lwali kakkanya omutima ogwe mulugunya n'olinyisa omutima ogumwe bazaalu wagenda okuyingira mu nsonga zo olunaku lwali fukamira ku musaalo n'osooka lisitiera ebirungi byakukolera omutonzi wo nga tomukubye nnaku njereere fe tumulumba mumazzi g'emirundi mingi nenjugira yennyini nga yakwe mulugunya nsaba yennyini nfu nsaba nfu ani awanika emikono n'amubuuza nze simanyina kye nnakkola nga nkusabye ebbanga ompisa nga atasaala musaasaba diru walitula masugo mutonzi omumenyere byakoledde wakati mukujukira jakujje mutonzi wange nzani gwocha waddobula mukubagagga abali mutaka wallahi bali bagagga baina nebyotolowoza bakasiwukira bamulwana basebana bali banna majaba gundi vunga nabavuka batonnyo nga bamugaseria majebi tagambi kabanoba mayombo aina humul an bali ruddawa mikwano jange gwe TV babagamba nti saba sajja mulwadde saba sajja mulwadde mulwadde yagantera ya bagenda kumujjanjaba go yagala kunga nti wali obulwadde obulwadde bugezi bumuyine nnuma jebuluma musaba sajja bumulumera nnuma yabwe mbakakase nnuma obulwadde jebuluma mu mupangisa yemune jebuluma musaba sajja naye mmere mulema bulwa luto nnuma echangira ko saba sajja toina wakuluma saba sajja mulwadde atenga nobulwadde bwe ebiri munda eyo sagara byogera ko nyo kubasi bimanyi nyo ebiri munda abamuliranya abasinga nsolima abamuliranya abasinga sibalungi toina wakuluma goina na abana gowe bakotro budde ne buchanga ne kuba tojiulide gochama unawo yagadde nolia nga tewebuziza wallahi president atambula ne mmere ye abantu bazi bagaga wadde bali mbifo binene yabaziza yumbula mu buli obwafo bwecha lwe twatambulanga ne miwogo jaffe mu nsawo fo abango gena kusoma ne unezi ziko mu monde go wan basaja bezi zike mi monde jabwe mi monde jabwe makoti kande zo kwe mulugunya webaze nnyo mutonzi wo okusokera ddala olugendo gyatujje bannange olugendo gyatujje olugendo gyatujje Allah tibandu walakad nasarakum llahu bibadirin wa antum adhilla yali ajukiza bali mu lutalo lwe Badiri nga balaga entaasa gye yabataasaamu nga bali batono bali manyomofu namanyi tebalina nagenda basako kutaasa kwe ani yali amanyi nti gwovuga emmotoka eyo ani yali amanyi gwopangisa ennyumba gyopangisa nali nkyasoma nakyalake wa mukulu wange yafa bamuyitanga Mayinja nga yapangisa akayumba nga kattaka nagenda kunna katimba mwama wulire buli kawulire akamusanyusanga yagayanga buyu obit nga bwakozesa mu kutimba akayumba tusula mayumba nga mpangise nengo kiriza nti alhamdulillah tukulide ku toilet ya nkoma ostamina kubuladi soka yo kugurukumu nola baba kunywe dulu komesa na lwenyenye bwetavuye buli oyina kulinya ku lukome no bwe ruyuga nozaako okuguloko nostamina kutengerere tuli olwale ku byoloni byakutulako butuuzi otula nodane ku mutimbagano kati ate newokubagiza nnyo omuntu alabye n'obupangisa mu kyalo gye yakujja teriyo be yalekayo akuyola akuzeyo batasobola twebaze nnyo omutonzi waffe olwebaza olujjukira gyatujje iza jaa nasrullahi walfath waraaita nnaasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru musureno yali ajukizo mbaka byo nabi azenga muisamu abantu beyegayirira ngo kusiramu kanga bebere tabokka twanonye milimu twanonye milimu batugoba bine bimu mbyogera mu mbereta etajusa navuga ku piki batuitanga bakabyanze kabyanza ekirungi bisasu murabye ko mukwano gwange yansabira ko ka stage yawo ku Shoprite ni bangoba stage zingaba buwanana barabanga gwajjo kutwala basabaze baabwe bwatyo jatujje bantu bali ku boda gali twalyanga bubi twayambalanga bubi
laba wetuli olwaleero gwani landiro dingo olwaleero yali ompansa gwoina abapangisa oyagala kukolera ekyokusiima okumwebaza olikomya ddi okwemulugunya gwe abaana obayina eryata bayina akafizi katono oba tebazzeeyo ku ssomero nga weebali tewali buzibu tewali buzibu eryata bayina eryata bayina wallahi n'obufumbo bwennyini mufumbo munnange omwami alina omukyala omukyala kyabbeeyi omukyala kyabbeeyi awaka nina mikwano gyange gye mmanyidde eddala bagezeseddwa nabakyala tawasangako abakyala bamubuze buli gwagwaka agwa mumuyaaye ne basomba sente ne basomba sente kumbe kabayinanga mukaaga fe tutudde n'abakyala wakati mubupangisa bwaffe ng'otula ne mukyalawo ne munyumya ne muteesa ne mmanya kyekyokuzzaako tukuze tyo n'omwana nga tutudde ng'abafumbo mu eŋŋumi ziri mbikomera mubafumbo abo basajja basula mu mamotoka basajja basula mu magaraji basajja basula mu kompawundi kubikkako eno wabwerwa ensi temanya byayitamu nga tasula n'omukyala we kumuwa mmere n'agirya fajat ajjula ajjula n'okuba akamereko n'essaati n'ogijjamu n'ofunikira nga wemulugunya kulya katogo muntu alabye n'akatogo ng'omaze okukalya twebaze nnyo omutonzi waffe olina ebbanja ddene okufumiitiriza nze naawe byonna tubimulekere yamanyi gyatujja yamanyi gyatutwala بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم When the sun hits the water body the water will evaporate the water will evaporate now When the water evaporates, the vapor rises in the atmosphere. This vapor is in gaseous state, but it is just a gas. So when that gas rises in the atmosphere, it will reach a certain level and cool. We call it condensation. When it cools, we form what we call the clouds. الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل والله أكبر كبيرا أصلي وأسلم على من أرسله رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين كتن درزا متنزوا فمتنزوا فنجت واتنديك الدي كمويبازا وتفنديك الدي تغمبو شافي شوك ساتو mu butonde bw'omuntu bwonna teri kyabbeeyi nga kukkiririza mu bwomu bwa mutonzi wa bitonde teri kyabbeeyi nga tawhidi kukkiriza na kukakasa nti eyatonda ensi eno omutonzi wa bitonde byonna omulabirizi waabyo ali omu teri kyabbeeyi kwenkana ekyo obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi wo ne bukutuula mu mutima emirembe girina okuba naawe teri kibuza mirembe nga butakkiririza mu bwomu bwa mutonzi wa bitonde teri yaina mirembe atalina bukkiriza obwo ensi ebatuddemu terina kukutuulamu ate oba ekyatumya ababaka bonna kujja kusomesa bwomu bwa mutonzi wa nsi eno kujja kulambika bwomu bwa mutonzi wa bitonde byonna kujja tukolera kyakulabirako kya bukkiriza obwo nnyini nsi eno ali omu nnyini bitonde byonna ali omu ekyamazima baba kuba babiri byanditutawanyiza okalagane naani ku bombi ali omu law kana fihima alihatun illa llahu lafasadata baba kuba basatu twandidirinze naani tulekaani okwatagane nono nanyige ali omu omutonzi w'ebitonde byonna teri kyabbeeyi mu buwangazi bw'omuntu bwonna nga bukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde teri kiwa mirembe mu bulamu nga bukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde suratu nahl aya 36 alaga nti walakad baathna fi kulli ummatin rasula buli bantu abali betaaga okutumamu omubaka twamubatumira nabubaka ki obukulu aniibudu llaha mukkiririze mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde byonna mubeere emirembe mu nsi emirembe gyo tegiri mu bugagga bagagga bangi tebalina mirembe emirembe gyo tegiri mu bukulembeze bakulembeze tebalina mirembe akabonero akalaga nti tebalina mirembe lwe luseregende lw'emmotoka ze batambula nazo bekengera buli muntu batya buli muntu subhanallah
nagezara bechiyenje waguru kupiro ye wekanga tasuzemu wali wachi sindis katinewe unya sindike chiyenje chiyenje bali kubunkenka bagaga banji tebavamba sawo butamanya mutonzi wawe tukiririza mubwo mutonzi wafe webake kutulo olie kamere tukiririza mubwo mutonzi webitonde muntu munsa wangalenga taina kizibu kyonna obwo bukiriza kasitobu gayalirira obwo wakankudebizi webitagenda kucha tauhid bukiriza mubwo mutonzi webitonde Suratul Anbiya aya 25 Allah tukwa ma arsalna mir rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun tetuina mbaka gotu watu mokuja kongo bako obukuru abantu bakiririze mu bwo mutonzi wawe ye kagwe baba basinza bave kubitonde bave kubitonde be kwate ku mutonzi wabo abanguize bitonde fe tuli kubitonde abantu banji tetukiririza mu mutonzi wafe Tulibakiriza nyowano nga tuli ku mizindaro tulibakiriza nyowano nga tuli masinzizo tusange bweru Oliokola beche bayita seka Oliokola beche bayita imam ateye pastor sagala muogerako Bakiriza nyowano kazindaro katuti nge chitufu baba za bidala gwe lwachi wefude broka w'omutonzi wa fe lwacho imidira wakati wangene ya ntonda chakubiri dala Kristo Olumu banyiga kambale ke mikwano jange otherwise Kristo nacho kitonde butonde ekyaine ebizibu munsi aine bya magoro byakola kye kitufu si asoka ne bulami yakola ke kya magoro yawangalira mulire miezi kumpi ebiri si asoka Musa yatambulira ko kumazi si asoka Sulemani aine bya yakola si asoka banji bali nabye bakoze Nuhu yasoma kama taba okole bya magoro byonanga mutonzo yabikoze seza atachi kufura katonda Bizubyo nobi male bwaba kutegeke denfa nga baba labanti yafa kati atemfa yo nga gwaino kufiririra anze nze nyono ne bwono nyigwa mfiririra mikwano jange nabwo nsabo mutonzi wa faba wo kufumitiza tuine banja deno kunyikiza obukiriza mu bwo mutonzi wa fe obukiriza obo butule mitima jaffe obo obukiriza bo butula mu mutima bo butula mbula mu bwaye nagwo butuddemu taina kizibu ku muntu yenna yeye nyinyi taina buzibu mbula mu bonna ne baba mupangisa ne bwasule bweru banabbi alayhi musallatu wassalamu muri Yesu yenyini tebaina bizibu bya dunia bali bakiririza mu bombo ya batonda Ibrahimu teyaina mirembe miyerere mbulamu teyaina kizibu munsi yali akiririza mbombo mutonzi we Yesu yenyini wakati mbizibu ya sanga mbatu baba mujye mwenkwe yasigala taina kizibu kyonna ku muntu yenna Yasigala taina kizibu kyonna mu bulamu bwe kukiririza mu bwomu bwa mutonzi we mukwano gwange mugandange obukiriza buno mu bwomu bwa mutonzi wa fe na bulimu emiteke satunga maliriza omuteko gusoka waliwe ebikolwa byoteko kutula wansosome ebikolwa ebyo bikaka senti abikola aliyomu ye ka mutonzi wa bitonde mu bikolwa ebyo togabanga ko nechimu mu bikolwa ebyo mulimu okutonda atonda ye kate bamuyamba ko mu bikolwa ebyo ya gaggawaza gwasaze ogaggawaza te bamuyamba mu bikolwa ebyo ya weza de gwasaze wo diwa te bamuyamba ko ya lima gwasaze wo kulima te bamvunana ya we gwasaze wa muwe bawala mulala muwe balenze Tudeo tutule wansi tusomobu kiliza mubuo mutonzi wafe. Waliwe bikolwa nga wabye yambaza. Nga sibi vyo. Nga yabikola yeka. Ya tonda. Ya labirida. Ya tegekera. Katyo muzadde na abana bo. Obu kiliza abo mubuo mutonzi wabuliwa. Nga abana wabeti sebo na. Zengenda kola nyo. Zengenda kunembo na ito buwerele. Zengenda kutoba. Toba. Toba. Obaba ganti vya kutoba. Waliwe bikolwa nga mutonzi wa bitonde yekka yabikola nga yekka yabikola obukulembeze yabo wagwasaze wobbuwa mu bitendo bye nga kikolwa kye huwa rafi'u ya situla gwasaze wokusitula dirwa saze wokusitula mu bikolwa bye huwa almu'ti ya wa ekikolwa kyokuwa kike teriyawa teriyawa chovola bonabe abatufanani denga abawa betugenze iyo batuwe batumye Musuratul Isra aya 10 Allah katqulla annakum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhal amsaktum
agamba mutonzi wa fenti abako ichine chikuru wa chokuwa taba chesi galiza naba akoba hachi wade bandi tumye te bandi tu wade ruachi khashiatal infako bietu subiro batuwe na boba biyagala yesi galiza chikuru wa chokuwa ruacho tunka naba antu omuteko guwa kubiri waliwe biko luanga guwa ino bikola ngo ina bikolera yeyeka omuli okusaba tosaba chibumbe chiveko teri omutukirivu yenna maso go mutonzi waffe yatuka kudala teri byanukula basabye yesi galizo okwanukula yesi galizo okusabwa gwo ino okusaba ngo ina kusaba yeye ka tofukamirira kitonde chiveko tofukamirira chibumbe chireke china kuchino tofukamirire mugago wanike mikono nga okiriza okiriza anti munaku ataina kaina munsi yafukamide maso go mugaga ina byonna sura tushuro ba aya 15 fatir bwemba serabide sura tufatir aya 15 Allah kan qul ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah bantu mwe musana mukiririze mutonzi wa mwe olukirizo olweka kasanti tuli bana ku maso go mutonzi wa fabata ina ketuina okutune we kuli yakutaddewera kukwe eriso we lili yali taddewera lili yali dukanya munso inachi fukamira nga maso go mutonzi waliwe bikolwango inabikolera yeyeka yeyeka okusala kusiba kuno kuwayo kwatanga munsawo nga towa seka yenna towa imamu yenna ngo wa mutonzi ngabo sirikiriddemu yonna gya kujene byakolera nokwata munsawo weyo ngo nonya ye kusima abantu tetusima gogoge mazima atemba tasima nawe muoli nga tona tuvuna na tasima nawe era tusima kati atembo tasima bofera tuli batufu olwensonga kati zebwe nkusima nkuwechi nze na government nyine jano banyino omuliro gonkolera nkusime nkuwechi omutako gwo kusatu wali wa amanya nebitendo nga yabyesigaliza buno obukiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde gye miteke esatu tuina kutula wansi tubusome owekitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yamala emyaka 13 ku myaka 23 gye yaweebwa egy'obubaka yamala 13 nga asomesa bukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde ekyamazima nga ye yennyini kyakulabireko kya bukkiriza obwo abaamutegera baamutegerera ensi yabanguyira obulamu tebaabufunamu kazibu konna olw'obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi waabwe obwannyikira mu bulamu bwabwe nga tebimukooya nga akkiriza nti ekyange kyange kyeyatekatekanga kyange kyange nga tayaka taina stress taina pressure nga akimanyi nti ekikye kikye ekikye kikye bukkiriza bwannyikira nga akimanyidde ddala bulungi nti la mania lima ata llah gwasazeewo omutonzi w'okuwa teri yayinza kumumma yadde okumuziyiza wallahi olwaleero omukulembeze w'eggwanga okumutuukako lutalo kyokka ate omutonzi w'ebitonde byonna okumutuukako osinzira w'otudde ne bwoba mu takisi ne bwoba ku booda kati ate ofuba nnyo onoonye omukulembeze w'eggwanga omwagazaki nze nga nze mundaba yange entonotono nembizibwerayo pulezidenti waffe ebizibwerayo pulezidenti nze obudde bwe nebaka sibwe yeebaka byendi atabirya nze ndya buli wonnawe nsajja twakyalina mu masiki paka na kati nze yange simanyi gye nagisuula nze siina musirikale n'ogwa nkuma ate saagala tasobola kujja n'obwenzizenzi nga bwenzizeewo kati nze nyina ebizibu obayiye si mu buyo bwe bulamu bwabo nsaba llaffe tabutuwanga ya rabbi tewina makulu obulamu obulimu obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde byonna bw'oba onoonya mu nsi ogenda kuwangala mirembe ate nga n'okuva mu nsi era ate egenda okuba entandikwa y'emirembe egy'oluberera obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde miteeka esatu ye tawhid tulina omusome waffe nabweru wali bayitawo nabweru ku kijegere buli lwa mukaaga gwetoloolera ku bukkiriza obwo mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde magaribi paka kuyisa emyaka 13 gye yamala nga bw'asomesa obwo obukkiriza twasalawo naffe katutuulaawo tuyite mu bukkiriza obwo ebbanga lyonna obaolyawo naffe omutonzi waffe n'atusaasira n'atussa mu layini y'abasajja abo abakkiririza mu bwomu bw'omutonzi waabwe ensi n'ebabwewukira اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أداك أداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا زقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا زقنا اجتنابه. اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا إله الأولين والآخرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. When the sun hits the water body, the water will evaporate. The water will evaporate. Now, when the water evaporates, the vapor rises in the atmosphere. This vapor is in gaseous state. It is just a gas. So when that gas rises in the atmosphere, it will reach a certain level and cool. We call it condensation. When it cools, we form what we call the clouds.